Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Rashida Dada. Bannange mikwano mwebale ate nammwe abakyala abeekulira n'abaami abeekulira Mukama abampeere omukisa. Bannange n'olunaku lwayo tulina munnaffe akaaba. Embeera yamuyisibwako omwaka nga gumu oguyise naye asaba ku magezi n'ebbaluwa ya leero nsaba amagezi mugampe mukomitinge mumpe ku magezi. Bannange mikwano okukola kulungi kubanga buli lw'otakola obeeranga ekyenyinyalwa, buli lw'obeera ng'olina essuubi ly'okulowooza nti wali agenda okuwa obeeranga ekyenyinyalwa, ate w'omala okuvvuunuka n'obanga okola ofuuka omuntu gwe balowooza nti otegeera. Kati gende mu bbaluwa yaffe ey'obayo tuwulya munnaffe ate ekyagamba. Nkulamusizza Shida, amannya gange mpitibwa Sharifa Namata. Nina emyaka 37. Madamu Rashida, nze omusajja yali anzise. Nga tuzzeeyo emabega katono, nze Madamu Rashida nakulira mu mbeera embi. Nakulira mu mbeera nga bazadde bange n'engoye tuzoozesa bikoola by'amapaapaali. Nakulira mu mbeera nga tetusobola kwambala ngatto wadde nneegiina. Nakula sinze yasomako nti nasomako ekiri awo, wabula mbeera nti nno omuntu oba olina amagezi amazaale ate oba wankizo. Madamu Rashida, embeera yali nzibu paka we twakula twali abaana 7. Buli omu n'atambula bw'atyo ng'agenda anoonya ekyokukola, ng'embeera ewaka mbi, ng'ate buli we tweyongera okukola embeera ebeera nnyo mbi, nga buli w'obuuka omwaka n'odda ku mulala embeera eba mbi nnyo. Madamu Rashida, twabeerawo ne tunoonya emirimu, n'enzija ku kibuga muno ne tunoonya emirimu, ne nfuna omulimu gwa woteeri gye navugwira ku musajja eyandabye ennaku. Nagwa ku musajja eyanjagaza nanfe. Madamu Rashida, ati bunnaye mbabuulira tonyumya nga bizibu byo. Omusajja w'abakwanye mugambe ndi mugagga, omusajja w'abakwanye mugambe nze nina ssente, kubanga buli w'omulaga nti oli mwavu agenda kukubonyaabonya paka lw'olifa. Nafumbirwa naye omusajja yandabye ennaku. Omusajja yandabye ennaku ng'okulya nnyina kumala kulinda ye ne waba anadda ku 8 nnyina omulinda. Nnyina okutuula ku mulyango n'amala enkonkona 2 nga sinnaggulawo ng'awajja kunkuba buloopu nzita. Nayita mu mbeera eyali enzibu nga simanyi nti ndigivvuunuka wabula okutuuka okugamba nti nno Mukama waalituusa ekiseera nga nfa. Nga nze siyina wa neighbor gwe nsobola kugendawo okuggyako okusigala nga ngambye nkwagala mu nju ne mmala nkulaba nga ekunaaba kulya kawunga aleka akaguze n'aŋŋamba ate ogeza n'olya nga sinnadda, ng'omusajja annangira buli kimu, nga lwaguze ku muceere ayinza okunvuma. N'aŋŋamba wammwe mwali mugulya banaku mmwe, nze nali simanyi nti nno omunaku asobola ofuuka omuntu. Nze okudduka mu kiyumba kye ndaba ng'ekiyumba ekyali ekizibu ennyo mwe nali naakazaala abaana bange 3, kyali kitiibwa kya Mukama. N'enziruka naye namala omwaka mulamba nga mmanyi ngenda kuddayo, nga mmanyi omusajja nnoonya kunzita okusinziira bye yakola, okusinziira bye yankola. Madamu Rashida, okimanyi nti abo abaana 3 siyinaako wadde n'omu, siyinaako wadde asobola okumpita maama. Omusajja wange bonna yabatta n'abamalawo. Okimanyi nafiirwa taata wange ng'ensonga ziva ku musajja oyo. Naye ensonga empandiisizza ebbaluwa eno, natuuka n'enziruka ne nva mu kiyumba, we mpita ekiyumba
Nenziruka nenfuna muzira kisa ne mubulira embeera mwendi nankweka. We yankweka nafuna chance omusajja teyandaba. Naye omusajja yasindika buli kiyitibwa ekiteega. Abaana be nali nziruse nabo kwakongokanga omwomu. Ono waafa omwezi guno addako afa guli. Ono waafa guno addako afa gwe. Paka we baggwaawo. We baggwaawo nga nze nfuna omuntu era nga ngamba wootaave wano. Ne taata wange enda era wekyali taata wange naye naafa. Munfe ntono ennyo ng'abaana bange baafa. Ne nagamba sijja kuddayo. Omusajja ono ate agenda kunzita bussi onaakwate kubonenzayo. Bannange temwirabira Dr. Kizito akola ku ndwadde nnyingi. Yitayo olabe ng'akuyamba. Olina ebizibu ebikumazeeko emirembe nga bya bulwadde. Obulwadde bukutawaanya, yitayo ku bbeeyi entono, ku bbeeyi ey'okuteesa. Ajja kuba akuyamba. Okay, katumale ebbaluwa yaffe ate ye munnaffe kiki? Kiki bannange? Wa gye tugenda? Madamu Rashida bwe nakwateko ne mbonaabona okumala omwaka gwange nga mulamba. Paka Mukama bwe yansaasira omusajja Uganda ategeera nti sidde. Naye nga n'omukyala bambi naye bwagezaako okunsabirako. Omukyala yansabira nnyo bambi okulaba nga ntuuse ku buno obuwanguzi bwe ndaba. We yansabira bwe natereeramu nadduka mu Uganda nenzijja ebuwalabu nkuba ekyeyo. Nkikubye. Omusajja simanyi yamuwa nnamba yange. Tekisinga kunneewuunyisa nti omusajja wange anneegayirira. Aŋŋamba byonna yabikoza buto. Yakula naye asaba musonyiwe tuddemu. Naye gw'oli eyo osuubira omusajja ono ategeka ki? Ku byonna bye yakola n'abaana baffe be twazaala ababiri bonna ne bafa. Osuubira omusajja ono ategeka ki? Nsaba kumpa ku magezi nkole ntya okulaba nga omusajja ono musimattuka oba okulaba omusajja ono nga ntegeera kyabala. Nsigadde nze Sharifa Namata nga mbeera Saudi Arabia.